Palaso omuziki agutadde ku level eside eno wuuno munnange ali mu kushootinga video eside eno akyashootinga mwana mulenzi munnange ate Palaso ate nga ku side emu omuyimbi King Saha bayugumizza munnange Kyebando laba ate munnange ba bodyguard engeri gye babadde bamwetooloddemuko babadde side eno munnange mu kunoonyezaako ate nalukoola akalulu era nga sigenda kubeera nga nkulwisaawo ngenda kusaba onkoyere ekintu kimu kyokka video ogimpe like obeera nga tonaba kusubscribinga nakyo okikolere ddala era kati ngenda kubeera nga ntandika munnange ate ne mwana mulenzi munnange ate King Saha eside eno kakati no King Saha babadde munnange ate wali Kyebando era nga olunaku munnange ate side eno babadde eno mu kunoonyezaako mwana mulenzi ate nalukoola munnange akalulu kibadde kitambwira ddala bulungi nnyo okamala era nga King Saha naye abaddeyo tulabyeko awo katambi nga bw'okalaba awo akatambi ako nga ba bodyguard nga bamwetoolodde bitya munnange kibadde kitambwira ddala bulungi nnyo ate mu katambi era nga bw'okalaba awo akagetinze viral ate wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok era nga ne ku side y'emu nengeddeko ne ku mwana mulenzi munnange ate Kapere naye mulengeddeko ndowooza ekifaananyi okiraba kw'ossa ne mwana mulenzi munnange ate King Saha naye abawaddemuko wali omubimba kibadde kitambwira ddala bulungi nnyo bweti munnange ate bwenkyekinzeeko ku mwana mulenzi munnange ate King Saha eside eyo era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enafa ku mwana mulenzi munnange ate King Saha kati kankugyeeko ate nkutegeezeko nti no Palaso bannange ennaku zino ali bulala munnange omuziki oba endongo munnange agwongeddemu ekirungo era nga ali mu tukakasa wali munnange tulabyeko wali obutambi obw'enjawulo zi behind the scene nga munnange aziteekayoko wali era nga atukakasizza nti no akyali mu kushootinga video eya bogere munnange eside eno naye nga video munnange maanyi tulabyeko awo ndowooza olaba abadde ng'ali mu kushootinga awo n'atulagako katambi ako akabadde kagetinze viral ate wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok ye mwana mulenzi nno munnange ate Palaso naye bannange babadde bamukubye makeup kibadde kiriya nnyo wali munnange nasokka nayambala ebikumbaawo ng'era bw'olaba munnange mwana mulenzi munnange ate omuyimbi Palaso era nga video ategeezezza ndowooza egenda fuluma atugambye Lwakutaano agenda kubeera ng'agita ono musajja ono Palaso eyanaga ensi ensi terinako nanyiniyo ne bokola ensimbi nozimalayo kyenva nagipata na bulamu eyaboogere munnange ate side eyo kijja kuba nga kitambula nja kuba nga nkuwa update yonna enafaayo munnange ku mwana mulenzi munnange ate Palaso naye nga bwenti munnange ate bwenkoze era nga ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba kusubscribinga nakyo okikolere ddala ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo ne video endala bwekiti